Essula ya 29. Awo Yobu n'aleeta nate olugero lwe n'ayogera nti, singa mbadde nga bwe nnali mu myezi egyayita, nga bwe nnali mu nnaku Katonda ze yandabirangamu, ettabaaza ye lwe yayakiranga omutwe gwange, n'omusana gwe gwe gwantambuzanga okuyita mu kizikiza, nga bwe nnali ennaku zange nga zengedde, ekyama kya Katonda bwe kyabanga ku weema yange, omuyinza w'ebintu byonna bwe yali ng'akyali nange, n'abaana bange nga bakyanneetoolodde, ebigere byange bwe byanaazibwanga n'omuzigo, n'olwazi bwe lwanfuukira emigga egy'amafuta. Bwe nafulumanga ne ŋŋenda eri omulyango mu kibuga, bwe nategekanga entebe yange mu luguudo, abalenzi bandabanga ne beekweka, abakadde ne bayimukanga ne bayimirira, abakungu ne balekanga okwogera, ne bateeka omukono gwabwe ku kamwa kaabwe, eddoboozi ery'abakulu ne lisirika, olulimi lwabwe ne lwegatta n'ekibuno ky'akamwa kaabwe, kubanga okutu bwe kwampuliranga ne kulyoka kunneebaza, era eriiso bwe lyandabanga ne liba mujulirwa wange, kubanga nawonyanga omwavu eyakaaba, era n'atalina kitaawe eyabulwa ow'okumuyamba. Omukisa gwanjijira oyo gwe yansabira eyali ayagala okuzikirira, ne nnyimbisa olw'essanyu omutima gwa nnamwandu. Nayambala obutuukirivu ne bumbikkako, obutalya nsonga bwange ne buba ng'omunagiro n'engule. Nabanga amaaso eri omuzibe, era nabanga ebigere eri awenyera, nabanga kitaabwe abeetaaga, era nakeberanga ensonga y'oyo gwe ssaamanya. Era namenyanga atali mutuukirivu oluba, ne nsika omuyiggo ne nguggya mu mannyo ge, kale ne njogera nti ndifiira mu kisu kyange, era naayongeranga ennaku zange ng'omusenyu. Emizi gyange giranze eri amazzi, n'omusulo gubeera ku ttabi lyange ne gukeesa obudde. Ekitiibwa kyange kijja gye ndi, n'omutego gwange guzzibwa buggya mu mukono gwange. Nze abantu bampulirizanga ne balinda, ne basirikira okuteesa kwange. Nga ndeese ebigambo, bo ne batayogera nate, okwogera kwange ne kubagwako. Era banindirira nga bwe balindirira enkuba, era bayasama nnyo akamwa kaabwe ng'abayasamira enkuba eya ttoggo. Bwe nabasekeranga ne batakkiriza, n'omusana gw'amaaso gange tebaagusuula. Neerobozanga ekkubo lyabwe ne ntuula ng'omukulu, ne mbeera nga kabaka mu ggye, ng'omuntu akubagiza abakungubaga.